kumi wanuoka kuchenda mumunana katunyizu musamfu. Chenda munana akatonyeze musanvu emmere y'omwoyo gwo kwenyini kw'oli mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tuddiza Katonda ekitiibwa olw'amakya ag'olunaku olwaleero, yonna gy'osinzidde okubanga ate owuliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abali ku mukutu ogwa 9:6 9:8 akatonyeze musanvu mu Kampala n'ebitundu byonna byonna nga kw'oyo kwatira ku mikutu egyo. Abali kugweiga nga kuchikumi musatu akatonyeze mwenda. Abali kuchikumi akatonyeze musanvu e Masaka. Mubende kuchenda musatu akatonyeze tano. Abali Embale kuchenda mutana akatonyeze munana. Nechikumi musanvu akatonyeze musanvu Embalala. Nechenda mukaga akatonyeze mwende Masindi. Nowachenda munyi akatonyeze musanvu e Kabale. Atena watu kuatila ku online MCF Radio 2018. .caster.fm mwenna mwenna twebaza Mukama muli nyiri ya Mukama waffe Yesu. Wewaawo bako gw'ozuukusanga bulijjo oyo gw'otera okuzuukusa mujje y'ombuliri muli nyiri ya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu, naawe atazuukuse zuukukira ddala. Zuukukira ddala, tozuukukako kitundu tozuukukako kitundu, naye zuukukira ddala bw'oba wasazeewo kuzuukuka. Ya feno eye kumi wewawo Henry Ssempijja, nze nkubuuzaako osuze yotyo osibye yotya lunaku lwa ferwa mande program Bwomusaba Awulira yagusedda muli nyeri ya Mukama waffe Yesu. Bako gw'ozuukusa ate tusobola okubanga tweyongerayo. Katonda omwesigwa, tukwebazizza nate olw'omwaganyo ogutuweereddwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu amakya g'olwaleero. Yogerera ddala mbulamu bwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Buli bunafu bwonna, obuzito bwonna tubikolimira bizikirizibwe, tubyambola amaanyi n'obuyinza n'obufuzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Otwale ekitiibwa ng'oyogera mbulamu bwaffe, ate otwambaze ekisa n'amafuta n'amaanyi ag'okulwana olutalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina era amiina. Wewaawo mulundi oguwedde twali tulabira ddala era nga tuyingira mafuta ate agayino twanguyiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, okutuggya w'obadde wakereyera, w'obadde walwira, ate okusobola okweyongerayo ku ddala eddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda nga bwali omulamu ennaku zonna, myezi gijino wasigadde ebiri n'eki n'ennaku kati tubalambale. Amiina. Twatandika omwaka ng'eriyo myezi miyitirivu obungi, naye ekyewuunyisa kati tusigazze ebiri gyokka ku myezi egyali 12. Tusigazze ebiri gye tubala emijjuvu n'ennaku ezibalibwa obubalibwa ku ngalo. Amiina. Mukama yebazibwe. Katonda ye mwana watu ebibye, buli kimu kitambula nga bwe kiyina okutambula. Naye ffe abaana b'abantu, ebitulwanyisa mwana watu biyitirivu obungi. Sitaani akozese omwaganya gwonna gwonna, omuwaatwa gwonna gwonna, enzigi ez'enjawulo, ekkobeero guddewo katono sitaani kakozesa, ate n'asobola okukereyesa okulwisa oleme kuba ng'oddukirako sipiidi gy'oyina okuba ng'oddukirako. Amiina. Ekyo kisitaani kyakola bulijjo, n'akukereyesa amakya g'olunaku olwaliro omwezi guno omupya.
tugenda kulwanira ddala olutalo wonna w'obadde olemedde. Amafuta ag'omwoyo wa Mukama gakwanguyirize gakuggyewo, gabeeko we gakasuka mu linnya lya Mukama Afaani, Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Bulijjo sitaani ye kyakola kyekyo, akwata obulamu bwo n'abukwatira mu kifo kimu, n'akwatira awo ne weetooloola, nodda eno n'eri, nodda eno n'eri, tova mu kifo toseetuka naye ng'oli awo. Amiina. Ng'oli awo, tova mu kifo, bbanga ne lyetooloola, ogenda okujjukira mwana wattu nti yeeyi, ng'obudde buweddeyo, ng'obudde butambudde. Mu kitabo eky'okuva essuula ejja kuba ya 12 olunyiriri olusooka, Mukama n'agamba Musa ne Aaroni mu nsi ye Misiri ng'ayogera nti, omwezi guno gulibabeerera ogw'olubereberye mu myezi, gulibabeerera omwezi ogw'olubereberye ogw'omwaka. Mugambe ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri nga mwogera nti ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi guno balyetwalira buli muntu omwana gw'endiga ng'ennyumba z'abajjajja baabwe bwe ziri, omwana gw'endiga buli nnyumba. Era ennyumba bw'ebanga entono nga teemaleewo mwana gw'endiga, kale abeere ne muliraanwa we ali okumpi n'ennyumba ye, bamutwale ng'omuwendo gw'emyoyo gy'abantu bwe guli. Buli muntu nga bw'alya, mulibalibwa ku mwana gw'endiga. Mwezi gwali gwakatandika ng'era n'ogwaffe bwe gutandise, ebbanga ddene nga bali mu busibe. Amiina. Nagamba bali supposed kumalayo emyaka 40, naye mwana wattu olw'obutamanya n'olw'obunafu, kyawandiikibwa kiri mu ssuula y'emu eyo ey'12 olunyiriri olw'40. Bayibuli egamba n'okutuula kw'abaana ba Isirayiri kwe baatuula mu nsi gyali emyaka 40 mu 3. Naye nga bw'oddayo eri gye bitandikira, yali ssuula ya kumeka ya 15 ey'ekitabo eky'olubereberye, mwana wattu, Mukama agamba omusajja ayitibwa Ibulayimu, nakulagayo sijja kuddayo olw'obudde. Naye Mukama yamugamba wakati ng'ayagala ayogere naye, ayagala amubikulira ebintu bingi nnyo, n'amugamba nkolera saddaaka bw'eti ne bw'eti. Yamuwa instruction, n'amugamba nkolera saddaaka bw'eti ne bw'eti, bw'amala ogitwala n'akola. Ku bye yali alina okukola byali bingi nnyo, akwate endiga agyasemu wakati, akwate simanyi kamukuuku lw'ejjiba, ente, byonna byonna, kumpi buli kisolo kyonna ng'alina okukwata abyasemu makati. Amiina. Mulimu tegwali gwa muzannyo, era kyatwalira Ibulayimu okusobola okukeera. Amiina. Yali alina okukeera 10 nga naffe bwe tuzuukuse eno, era bwe yazuukuka bw'ati ku 10:00 n'atandika omulimu ng'alina buli kimu kyonna okukiggyayo ente ng'alina ogiggya mu kiraalo, aggyeyo obukamukuukulu abunoonye gye buli, byonna byonna. Kati obudde butuuka mwana wattu engeri gye yali akedde ennyo, ndowooza ate bwali bwa bunnyogovu ng'era ne waffe bwe tuli. Enkuba yali sizoni ya nkuba, budde nga bunnyogoga. Amiina. N'azuukuka. Bw'azuukuka bw'ati, ate enkuba mu akafaananyi omusajja ono ndowooza yali nga fedda we twabeereranga mu kyalo. Bwe baakugambanga nti tukeera mu kibuga, otulo watwebakanga bitundu bitundu. Ogira n'ozuukuka ng'olinga ggwe yeetwala, si kubanga bakuleka. Awo n'otunulirawo okumala ebbanga, ne tuddamu ne tukubba, n'oddamu ne weebaka y'eddakiika, n'oddamu n'ogolokoka, si kubanga bakuleka. Amiina. N'omusajja ono ndowooza Mukama olwamugamba n'ategeera nti saddaaka alina zikola nkeera, mwana wattu yeebakanga y'eddakiika eddakiika 10 nadda engulu, ne yeebaka y'eddakiika 3 nadda engulu bw'atyo. Kati teyasobola kufuna kuwummulamu kumala, ku
kubanga yasula ebisolo abitegese kati ng'alindiridde obudde bukeere. Obudde bwakeera bwe buti ssaawa 10 n'agolokoka n'avaayo. Bw'avaayo n'atandika omulimu. Jjukira alimu obukoowu, empewo eyo, obunnyogovu obwo bumuyingidde. Kati obudde butuuka nga yakamaliriza bw'ati. Bayibuli egamba olwaba okutuulako bw'ati mu katebe tulo ne tujja tumubuutikira ne tumutwala. Bwe tumala omutwala bwe tuti, mwana watu ebinyonyi gye byava ensega ne ziryoka zijja ne zitandika okubojjerera saddaaka ya Mukama. Bwe zitandika okubojja saddaaka ya Mukama ate Mukama waaviirayo. Simanyi olaba obuzibu bwe buli. Awo we weebakira awo, mwana watu Katonda wayagalira okwogera naawe waaviirayo. Ako k'obongootamu akatono bwe katyo Katonda ekyewuunyisa waaviirayo, w'okolera ensobi. Amina. Eriyo ebifo ebimu ebiteetaagisa kwebakiramu. Ng'ozze kuwaayo saddaaka, tekyetaagisa kwebaka. Saddaaka tekoma mbiweebwayo byokka bye tuwaayo, naye saddaaka neyo ey'okuzuukuka ey'okugolokoka obugolokosi, osobole okwewaayo mu kusaba makya ga leero. Mwana watu saddaaka nnamba, naye ekyewuunyisa weesiŋŋaananga nayo ogyebakiddemu ogisumagiriddemu. Amina. Weesiŋŋaananga era ogisumagiriddemu. Kyewuunyisa. Emme. Sitaani ye kyakola, mwana watu naye ogisumagiriramu. Katonda we yandibadde ayogerera, we yandibadde akubikulira ebyebuziba, mwana watu ne weesiŋŋaananga otulo tukuyinze tukututte. Ne Ibulayimu naye we yakola, era Katonda mbye yali agenda okwogera naye ebingi, yatandika amugamba tegeerera ddala ng'ezzadde lyo liri baggenyi mu nsi eteri yaabwe, bagenda kubatwala okumala emyaka 4. Amina. Emyaka 4 nga bali mu busibe. Ebimu sijja biddamu kubanga nabikulaga. Naye obudde bwatuuka ne bagenda. Bwe bagenda, Bayibuli egamba ne batuuka bo tebaategeera, era n'abaagenda baagenda tebabimanyi. Musajja yali Yusufu ye yagendayo n'amalirizanga ebintu ebyatandika ne bimbeerera bizibu ne bituuka ne byanguwa ne biba birungi, n'afuna promotion ebintu ne biba birungi nnyo, n'anonayo n'abalala be yali aleseeyo. Kumbe bayingidde obusibe. Omulembe gwe bwe gwaggwaako, Bayibuli egamba kabaka ayitibwa Falaawo eyamumanya kasita obudde bwatuuka mwana watu ng'akoze ekyafudde, ne wajja kabaka atamanya Yusufu. Kasita yagolokoka bw'ati n'atandikirawo ekyali kimuleese. N'atandika okubatulugunya n'abaliisa akakanja n'abakozesa emirimu egitaali myangu. Ne batandikirawo okutandika okubonaabona emyaka 40, naye ng'obuzibu bwavaawa kye bayita bwana tulo, okwebaka, obunafu obw'omwoyo. Amina. We bwava ne bayingira emyaka 40 nga gya busibe. Ebbanga lyetoloola lyetoloola, budde butuuka ng'emyaka 40 giweddeko ne beeyongeramu emyaka 30. Mwana watu nga bakyali mu busibe, bo bali mu busibe balowooza Katonda yabatulugunya yababonyabonya, naye nga sitaani akutte obwonga abasibye endowooza. Naffe abamu weesanga ng'oli mu kubonaabona, embeera ekuyitiriddeko ebintu bikususeeko, n'olowooza Katonda kwe kwagala kwe gwe yakuyitira kubonaabona. Ekika olenga saddaaka ez'abalala mwe muba mubonaabona mu kifo ky'abalala. Amina. Ne bano nabo bwe baalinga era baayingiranga mu kusaba ne batandika kwemulugunya. Ayi Mukama, twakola ki? Mazima ddala twakola ki? Amina. Ne batandika kwemulugunya bwemulugunya. Kale watwerabira. Singa si ekyo twandibadde twava dda mu busibe, naye watwerabira, toli mwangu. Nga naawe era bw'obadde osaba, Mukama yeebazibwe. Naye ng'obuzibu buvaawa, kye bayita okeerewa.
ebiro byajja ne byetooloola ne batasobola bitegeera. Katonda singa tekwali kusaasira kwe, n'abatunuulira, Bayibuli egamba yabatunuulira n'abalowooza, n'alaba okukaaba kwabwe n'okusinda, n'agamba kanzike mbayambe. Amina. Eriya amakya g'olwaleero ng'omwezi guno naawe mukazi gwe musajja gwe nga Mukama atunuulidde okukaaba kwo n'okusinda kwo, nga Mukama agenda kukaakusaasira akuyambe akuggye eyo gy'obadde oteganira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Bano, Bayibuli egamba wakati nga batuuse, Katonda atandika n'aggyayo omusajja ayitibwa Musa ne Aaron n'abatuma bakulemberemu ekibiina basobole okubajja mu busibe. Kino bulijjo kye ŋŋamba abantu, Katonda bw'aba anaaleeta okusumululwa teyeetaaga kujja kika kiramba kyonna kyonna oba akikwate akiggyeyo oba akireete kifune okuyigirizibwa kyonna wano. Gwe weka gwe yajjayo eri abantu abamu nga ne mu kika kyonna gw'asoose okutegeera Mukama. Gwe weka Mukama gwe yajjayo omala bumazi. Katonda okutandika naawe aleeta okusumululwa ewammwe okwetaagisibwa. Mukama yeebazibwe. Ky'ova olaba toyina bizannyiramu, toyina kunafuyiramu. Amina. Ne wano nawe abajjayo n'abagamba mugende mugambe ekibiina kya Isirayiri, omwezi guno ugenda babeerera ogw'olubereberi ogw'omwezi era ogw'omwaka, kubanga lwaki gwe gwali guleeta okusumululwa. Naeriyo n'abantu abamu nga bwe nkugambye, Katonda yajjanga ayogera ebintu bingi nnyo okuva ku ntandikwa y'omwaka, kuva ku mwaka nga guggwako gwe tubaddemu n'entandikwa ya guno. Mukama n'ajjanga ayogera, mwana wattu n'obikwata n'obinywegera, naye okutuusa olwaleero obadde oweddemu amaanyi onafuye. Katonda ye takeerewangako, takwatibwangako. Obuzibu buli ku ffe, naye ye nga ye kasita otegeera n'ekyokkola mangu ddala. Mwana wattu tekitayinaamu buzibu bukusisinkana mwezi guno gwennyini. Bwe kiba kyetaagisa kulaba gwe ayagala okufumbirwa, basobole okulabiramu bulaza n'ategeka myezi egyo ebiri egisigadde. Mwana wattu ekyo ne kiva mu ddiiro. Amina. Nga mumalirivu, va ku bano eno abagira ng'ali mu kwetoloola bwetoloozi tasalawo, naye Mukama nga yasazeewo kukola, mwana wattu ne mugina esatu egisigadde asobola okumuleeta nga mumalirivu n'akugamba byakugambye, ate ne Mukama n'abamwesigwa n'akusongera nti yeye bintu ne mubiyisa mu bwangu nnyo mu myezi egisigadde, n'ategeka kwanjula mbaga ne bibeerawo mwaka ne gutandika nga wagenze dda. Amina. Nga kulisiti ovuddeko tukutiikinze ng'ate tusabira balala nga twegayiririra balala. Yeebazibwe Yesu naawe. Amina. Bano obudde bwatuuka Mukama n'ayogera gye bali, mwezi gwali gwakatandika nga mwezi gwa kumi. Amina. N'abagamba mwezi guno gugenda babeerera ogw'olubereberye mu myezi era ogw'omwaka, mugambe ekibiina kyonna bakole bwe bati ne bwe bati. Katonda yabawa kye bayita instruction, ebiragiro bye baali bayina okukola. Tuli bakozi wamu ne Mukama waffe Yesu, kati naye ng'anaasobola okuyamba, mwana wattu asooka n'akuwa kye bayita ebiragiro. Ayina instruction z'akuwa, bw'amala zikuwa gy'okoma okuba omwangu naye gy'akoma okwanguyiriza. Emme. Nga kusiba bwe tukugendamu, eriyo abamu nga kujjiridde ggwe. Mwana wattu, nga bwe kuzze n'akugamba kati nnaku weeziti, naawe n'ozimanya, bwe baazoogeddeko mwana wattu n'okibaka ne kiyingira mu ggwe n'okiwulira. Kati yo omulabe kyakola nga gy'akutunuuliza emabega twakava mu mmeka nti mu ttaano, waliwo ekyabaawo tinedda. N'agamba sooka obiveeko, naawe n'okkiriza n'okola otya n'obiwummula, mulaba olwakumaze. Oyina okuba ng'oli mwangu eri Mukama kyayogera. Kukerewa mubi nnyo, guno gwo gulwanyisa kye bayita magenda. Amagenda
mwana watu chebaita kere wachiarwanyi sa. Bantu banji nyo, we singana, wandi bado inako joli, na yomu labecho ya chiruanyi sanachiteka wansi. Kumiaka makumi imeka, abiri, sichi vyo soboro kwevugira kumiaka makumi abiri, abiri mwe tano, miaka abiri mmusamvu, kali katugamba satu, na yomu laba soka na kuata na akukereya na akukereya, ilane musala zecho techiba angana ogambe vyo biyabali, amina vyo biyabali, nulioka na soka na akutunuliza background jovam, na akugambe wamwesibwe bunobwavu obuli yonti bwebwo, amina, ne nyumbe ye chikana yeri bweti ne bweti nti ye, tunulira bakuluwo, amina, mukuluwo wa miaka makumi atano mulabye nti ye, ato mulala amudirira wana mwetano mulabye na yeye embere banyize kwenkana bweti ne bweti nti ye kati ategwe nawe oli mu miaka makumi ameka asatu olowoza bisoboka no gamba nedda abevuga bayina kubera bansanvu na gamba kali ogira gwoberawo akutera ku miaka 8 mwetano nga no mugongo olumute guyimiridde nalyo kaleta bwebera mmotoka ngo inakunonya driver kuvuga. Atenga nezo musasula nazo za kukiriza. Bwebuba bugagga bukwata na abu sibira dala chikachiramba na abalumi obwavu mwena ne mutawana ne mubo na abu na amina ngate wali wadda soboro kola kutia okuyamba munne. Ogwa mchizibuwe taga mitwaro ebiri bwejiti nononya jikuwa mangu na yenga tali iwo. Naba kwatira mu mbere fana na bwetyo n'abanyiga amina okubanga okuta okwate kuki ofune wakiri ezili ya kamere buli kiseera nga bw'oboka etaze takuwa bingi amina akutera jasi zinanywa katunda ku miaka nsanvu gamba amina kyebaitokerewa otandika okufumba emmere omukazi ng'aliko kye bayita omwoyo gw'okukeerewa guno ogwetolooza ogulwisa. Atandika okufumba emmere saawa mmeka nnya afumba kyamisana saawa nnya mwana watu n'agifumba n'agikomera n'agibobeza n'ebeera okwo abandiridde saawa kale ekinene ennyo 8-7 eyagitaddeko ku saawa 3 amaliriza agijjudde saawa 12. Sawa 10 olumugamba ko bannange mulinde ne yeetoloola ate n'anoonya kaki n'anoonya kano n'anoonya kano n'anoonya kano wuli atereeza kawempe ate abo avuddewo n'agenda n'asooka n'aginaabira gamba amina amina naye nga ali awo yeetoloola yeetoloola mmere yagenzeeko saawa 3 za kumakya emaliriza mugiridde saawa mmeka saawa 10-11 nga tocheta agache gulo. Aba mwe mbute zafe katizafunda. Olia murundi gumunga guansonga. Nga chiwede. Chinene nyo teka yo kachai. Kati oluwabera akumaze. Na hinga aba doma ze obaze. Wachiri ndia kumusamvu. Emere jira yetu olora murubuto. Che gulo nalaba kenteka wakangu. Amina. Na agenda akulisi zeyo mubude mwana watu wota suvi da kuliram. Iria aba mumu chiala gwe. Ngolio ba mukozi maka na yenga mwana watu sitani ya uya kwatira weto olora kala atoba. Amina, omwami tacha asobola kutambula nawe ruwachi. Achimanyi bulibwatambula nawe omukere yesa. Toli inti obamu inabana musamvu. Amina, toli inti obamu inabana musamvu. Bana just mwana achari omu bwati na yomu anomu akoze somulimu guno na guli nobanga nobanga minister wa guno na guli akoze sa chino na chino chino na chino nono nya pampe muno ojiteka mukasawo amina oba wakateka muka pampa kamu ateno jukira akachi akantu kebateka konga alie mmele nolio kwa nakono okanonya no jukira ate oba wakakasamu no jukira ate seta agatambula nakamu nono nya akokubiri na akokusatu nobusamu no jukira ate simanyi netaga atechi no amina oliawo akalesu simanyi akasuka nokateeka nojukira atesi kagolole nokagolola budde musajja watu abala ku mukolo babeetaga saawa mmeka saawa
omukolo gwambaga. Amina, mukolo gwambaga. Omugole aina kutuuka baba gambye saawa meka munaana. N'olyoko omwetolooza musajja watu abeera muli biseera ebisinga basirika. Abeera muli ng'asirise naye nga tayina kyakkola n'agamba bannange Mukama. Amina, abeera muli ng'ayogera obutonotono naye ng'asirise wano ku nguru takuddamu tanyega. Kuba akimanyi bw'ananyega ate olwo lugenda kuba luyombo. Naye ne weetooloola noddeeno n'eri, noddeeno n'eri, noddeeno n'eri. Amina, mugenda okumaliriza ng'ate mugenda otuuka ng'omugole yabasooseeyo dda musajja watu n'afa ekitiibwa kyokka y'omu ku boogeza abakulu. Emme, ky'ovola babamu omwami mwami bw'abeera mwami takyatambula naawe kubanga akimanyi. Omwana akedde n'amukunaaliza amwambazizza naye ne weetooloola ate tonnanaaba ate otegeka nsawo n'otambula n'ensawo musanvu ku mwana omu. Mukama yeebazibwe. Kye bayita okukeerewa tokiyita kya muzannyo. Bano Bayibuli egamba bwe baatuuka Mukama waffe Yesu. Aba Bayibuli egamba kasita baamala okukola instruction Mukama gye yali abagambye. Yabagamba temuluwa bintu bya bwangu era kimu ku kye muyina okukola mugende mugambe buli kise kino mwagambe muliraanwa we amuwe ebintu bye yeetaaga. Bw'oba oyina akaseppiki ke walaba eseppiki ddongo bulaaya twaziyitanga ddongo bulaaya eba ya mubiri munene ng'ezitowa ng'eyina n'obukwata. Amina, eyo. Kati bw'oba oyina we wagiraba nga wagyegomba eri neyiba gimusabe totya. Amina. Ng'abagamba genda ogisabe. Bw'oba oyina ke walengera akakoofiira, amina, kamusabe neyiba totya. Bw'oba oyina kye walaba ngatto ya musonso, genda ogimusabe. Bayibuli egamba bo ne bagenda ne bagondera Mukama kye yali abagambye ne bagenda ne bakikola mangu. Era olwakikola Mukama n'emitima gy'abali yali agikomyeko ne babawa bye baasaba bintu tebyali byakulwa. Ebyo bye weetooloola ebyo bwe wava obuzibu. Kye bayita okulwa mwana wattu si kyangu. Amina. Sitaani nga yakukutte n'akusiba n'akulwisa mu kye bayita obusibe abamu otuuka n'obumanyiira nga ne bwe baba kutadde bwe bati mwana wattu olw'okuba obusibe bwatuuka ne bukuyingiramu bwakusensera magumba ne mu busomyo ne mu musaayi otuuka kumpi n'ofuuka busibe. Amina. Mukama n'akutabwa ati naye olw'okuba wamanyiira obusibe ng'ebigere tebisobola kwetaggulula kweyongerayo walwokinga enkoko zino ze batambuliza mu butimba zikuloyira bureyira. Amina. Batuuka ne bagisumulula bwe bati akatu ne bakaggulawo naye mwana wattu tefuna magezi gabuukamu yeeyongereyo bagitadde naye tesobola kweyongerayo era ebeera awo. Ne bwe bagijjayo oba kale n'ebuukamu katono era weesiŋŋaana egwawo wansi ne yeetooloolera awo kyokka eri yonna yonna wagazi naye tesobola kweyongerayo. Eriyo abantu abamu mu nsi ey'obuliwo nga Mukama yakusumulula mu nsi ey'omwoyo. Amina. Nga yakusumulula bw'ati naye nga amagezi akukujjira tyokole kino na kino mwana wattu ne gabulira ddala oli awe weetooloolera. Weetoloolera awo mu kifo kimu. Amina. Olinga gwe baasibira mu kadduuka. Kadduuka mulimu kibutunda n'omunaanansi n'obugaati obw'ebisatu. Amina. Oli awo endowooza yonna nga yalwokingira awo kukeerewa. Mwana wattu Mukama akulaga bintu binene naye edduuka okalaba tekatambula. Naye sitaani ekimu ku kyasooka okukwata n'akwata endowooza takulaga nti oba at least bw'oteekawo kino na kino kale n'akadduuka kalekeewo oba yongeramu kino na kino naye era mwana wattu ye akulookingira ewantu wamu nti ekyo ebirala tojja bisobola. Amina. Abamu akukwata n'akusiba eyandibadde wayingira amaka ago ku myaka 40 n'agamba nedda ekyo kya muzizo ogira obeera awo. Ennyumba egenda okuba ng'ejja abaana obazadde
abazzukulu bazzukulu be bajje kuzimbira ng'owezezza myaka 8. Bagenda ojje kuteeka mu bwoti osulamu nnaku 2-3 ng'ogenda owummula. Abo nabo tubalabyeko. Amina. Ng'emizimu gyamukwata ne gimusiba bwe kuba kuzimba kwebaka mu nnyumba ye ng'ekyo nedda tekiribaawo nga gyagaana. Kati gigenda okumuteera ku myaka 8-5 kubanga okumuyingiza mu nnyumba eryandibadde ssanyu ate gafuuka maziga n'afa nga tannaba giyingira babadde bagisereka. Amina. Tugenda kuyita Mukama olwaleero tulumbe kye bayita omwoyo ogukulwisa ogukereyesa mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egamba bw'eti olunyiriri olwasatu mu omukaaga mu kitabo eky'okuva essuula y'12. Bayibuli egamba, Mukama n'abawa abantu okwagalibwa maaso g'Abamisiri, ne babawa bye baasaba ne banyaga Abamisiri. Yabawa kye bayita okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri, ne batakoma ku ekyo, ne babawa bye baasaba ne babanga ababanyaguludde kubanga baatwala ebintu bingi nnyo. Baasitula ebintu bingi ne babanga ababanyazze obunyazi. Ebbanga lye baamalanga bakola nga tebabasasula, mwana wattu, okubanga okubasasula baatwala ebintu biyitirivu omulundi gumu ne babasasulira emyaka gyonna gye baali bamaze okujjako eyasaba akantu akatono era naye ke kaamuweebwa kubanga endowooza emuli mitinga. Manye endowooza esobola kusiba nkugambye Mukama ng'akusumuludde naye n'otakitegeera. Eriyo abantu abamu mwana wa Mukama omu nali muwuliriza n'akola statement eyankwatako budde bwatuuka ng'embeera yagimazeemu ebbanga maze ebbanga ng'aweereza Mukama amaze ebbanga ng'atawaana abonaabona aŋŋamba bw'ati ennyumba ekinene ennyo ekyalimu nga mulimu ensuwa pot amina kati ensuwa nga kwateeka omuzindaalo gwa leediyo zitegeera leediyo ezo zetwa muzindaalo gwe wawa yalinganga mu kidomola amina fajiwala iwa yalinganga mu kidomola n'obaako w'ogusibira oba mu kasonda n'olyoka oteekako muzindaalo guba mulinga gulinga ekivuvuumira guvuuma buvuumi gudoodooma amina. Kati nono naye mwana watu yali yaguteeka ku nsuwa embeera ate mwana watu kye bayita obusibe bugenda ne bukumatiriza n'omatirira ewantu w'obeera oli n'olabanga kyekyo y'enkomerero ya byonna ng'olinga ali mu ggulu ery'oku nsi. Kati naye nga bwe nkugambye naffe bwetyo bwe twabanga katanda kakomerera n'omuzindaalo oguli mu kidomola ekidomola okisala n'ogusibiramu kati ogenda otteekako nga gukola bulungi bbeesi evaayo. Kati nono naye bwe yali nga ye mu kifo ky'ekidomola ate ye omuzindaalo ogugwe yagussa ku nsuwa amina kati nga mu nnyumba ayinamu kafaani faani ng'alaba wa kitalo wa bbeeyi amina muvubuka okubeera bw'otyo kiyita kya muzannyo kati ng'ayinamu faani kana ka ke bayita kaki kaba ka soketi kaba ka fuse kana akayingiramu extension kwonyigamu olyoka oteekeko amina kati ako nga kaakutukako obuwaya nga yabuseparating omanyi byonna twabikola yabuseparating n'abwawula anyigamu oba n'afumitamu kapeni kasita weeyanjuluza bwe wati n'alyoka abunyigayo obuwaya n'ateekako olwedde buno obuteekako buba bwafa kasita oluteekamu bweti mwana watu faani yekonekitinga bukonekitinzi amina n'eryoka ewujja buli kimu n'ekisitula kubanga n'amapeesa agakyusa nti okendeze ku sipiidi gaba gaafa kati bw'amala obiteekako bw'ati lunaku lumu agenda akyaza omugenyi wakati mu kusaba kama yamukonekitinga ku muntu n'amusabira bintu ne bibeera birungi nnyo amina kati ajja okuŋŋaana agenda okulaba embeera omusumba gy'abeeramu
Namugamba omanyi yagala ntwaleke waka. Ah! Braza, ye tayina buzibwe waka we yamanyirawo alaba kyekye mbeera nnungi. Amina. Mwana watu nga asitula. Mwana wa mukama amutwala alabe gy'abeera. Wamutwala gy'abeera. Kazigoko kawe yakasanga. Kamukube enchukwe. Kamukube entiisa. Amina. Ah, ye nawe yono tayina buzibu. Embeera ye yagimanyira. Manyiche bayita obusibu manyirira ekintu. N'otuuka n'okkiriza. Amina. Kati ate bw'obeera musibe. Eri obeera olaba ddaala. Amina. Obeera olaba ddaala. Wakula akulanako. Oyina bw'obeera osinga. Munnaaye ng'amuyingiza agenda okuyingirayo bw'ati. N'alaba embeera omusumba we gye yali abeeramu. N'agamba nedda tekisoboka. N'alyoka amugamba ebigambo bino. N'amugamba noonya ennyumba gye weetaaga. Ngenda gikolerako. Oba yakugula oba kupangisa gw'omanyi. N'asooka n'agamba we ng'alowooza oba bya bulimba. Amina. N'amugamba munnaaye noonya. Naye ekinkwatako kye kino. Agamba nti agenda. Mu kifo ky'okunoonya oli amugambye gwe noonya oba yakugula mwana watu era yamaliriza anoonya nnyumba yakupangisa. Ate anoonyeeko ennyumba etegeerekeka naye wa yanoonya kaluumu nga ka yanoonya akazigo ka luumu zisatu. Ekisenge, ebisenge bibiri ne ddiiro limu. Amina, ate nga nako katunulanga bwe kaagala. Nga kale wali kaliko kenkyuka kyuka okusinziira gy'abadde abeeramu. Naye ng'era bwe katyo. Agamba ke yafuna. Mwagifuna ate ye ng'alaba ye. Eryo ddaala ddene nnyo. Amina, ddaala ddene nnyo. Njagala okulaga kye bayita obusibe. Setaani nga yakunywezezza. N'akusiba. N'endowooza tagitaliza. Naye aginywereza ddala. Kati oli akugambye noonya. Oba wakugula. Oba wakupangisa. Ye yamweraliikiriddako. N'agamba ate bwe nnaanoonya ennyumba ey'okuyamugamba. Ennyumba kati baseeraseeramu ebifo. Amina amubalirira. Oli akugambye noonya oba wakugula. Tafuddeeyo oba bbeeyi ki oba ki. Amina. Mwana watu wanoonyaawo ng'amulaga akaluumu. Amaliriza akoze atya n'amugamba we wano. N'atuuka n'amugamba we wano w'osiimye nti ye. Amina. Yamaliriza era w'amusasulidde. N'amugamba ku byonna nga bw'obadde obiyina mu nnyumba totegana kuleeta nakimu. N'agenda n'amushoppingira ebintu byonna byonna ebyetaagisa buwa mu nnyumba n'alyoka amuta. Amina. Yabitegeera luvannyuma musajja wattu. N'agamba kale singa nafunye ewantu ew'okugula. Kati naffe sitaani bw'atyo bw'atukola. Agenda nakereesa mukazi gwe musajja gwe. Eyandibadde abamu wandibadde oliwo. Naye ekyo yakigaana n'akukwata n'akusiba. Oli mwetooloolo odde eno n'eri oli bw'oti oli bw'oti oli bw'oti. Mwana wattu buli kimu. Agenda n'akituulamu noddeeno noddeeno bw'otyo bw'otyo bw'otyo. Kati bw'eba nnyumba ng'eyo gye wandibadde olimu. Mwana wattu nga wuwo agenda okuba ng'owaakuta. N'abaana si be bagikuzimbira wabula abazzukulu. Abazzukulu bagenda ogikuzimbira bwe bati kubanga okugikuteekamu n'omwaka n'otaguwangaalamu n'omaliriza ng'ofudde. Amina. Nkugambye entambula agenda ogikuteera. Myaka nga giri mu kyenda ng'olina kunoonya kuvuga. Ate nayo bagikuvuga mu mwaka gumu n'omaliriza ng'osiibudde ensi. Tuyina bye tugenda okuwakanya amakya ga leero. Kikafuuwe gwe okufiira myezi gina esatu egisigadde okumalako omwaka. Tugenda gifiiramu. Amina. Tugenda kuyita eggulu likenga bwe litakkangako libeeko we lirumba. Amina. Awo omulabe w'abadde anywerezza obulambo w'abadde akusibidde. Kye bayita okukeerewa n'okulwa makya ga leero. Kugambye kino kirwanyisa magenda. We wandibadde otuukira buli wamu mwana watu mu budde oba tokyakisobola. Amina.
eyandibadde asanyukira mu budde bw'obuvubuka, mwana watu akuteera ku myaka nga gigenze, bano bazadde bakuze, batuuse n'okubanga abakola batya, batuuse n'okuwasa oba bakuzi bazadde abazzukulu wabanga akuteera. Essanyu ery'ekivubuka egy'emyaka nga wagisubwa emyaka egya nga wagisubwa egyo gyonna gyonna, kati akuteera ku myaka ng'okaddiye n'olyoka otandika okunoonya zifiitingi ate. Amina, n'otandika okunoonya naawe zifiitingi, kafuba okaleege naki ekirala n'obugere. Amina, ng'emyaka giri emituufu gye wali oyina oba oliawo okwambalira bw'otyo nga gyakuyitako wagisubwa, kati ate emyaka egy'ekikadde mwayagala okuteera. Amina, bakusanga ku biiki naawe ng'otadde obugere mu bbanga. Gamba amina, Mukama yeebazibwe. Bakusanga mu byesuubo. Si kibi olumu okuge, si kibi okukikola nga naye eriyo abamu b'otunuulira n'ogamba muzeeyi wa kazi. Mukama yeebazibwe. Gw'olaba muzeeyi wa kazi nedda. Gamba Yesu, amakya ga leero tugenda kuwangula kye bayita okkeerewa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Dduka mu kitabo ekya Isaaya, Isaaya essuula ya 6 olunyiriri olw'22. Bayibuli egamba bw'eti: omuto alifuuka lukumi, n'omutono alifuuka ggwanga ly'amaanyi. Nze Mukama ndikyanguya ebiro byakyo nga bituuse. Mu budde nga butuuse tulabye wali eri Mukama akwambazza kye bayita okuganja. Eriyo okuganja Mukama kwakwambazzanga kwa season. Waliwo okuganja Mukama kwakusumulula mu kugaanibwa n'akwambazza okuganja. Ate ne wabeerawo n'okuganja okwa season Mukama kwakwambazza. Amina, nga kwokuyina kuyibaako we kukuyingiza. Baggaalo mmwe, budde bwe butuuka mwana watu wakuwasa. Mukama ayina ekisa ky'asumulula. Nabadde ngamba be twabadde nabo mu pulogulaamu ey'embeera, ne mbagamba fedda, mwana watu ebintu byakyuka bukyusi. Byakyuka bukyusi, naye dda omwana ow'obuwala bwe baamalanga okwanjula, amaze okwanjula munne, yasigalanga ewaka nga bamufumbirira. Amina, n'asigala ewaka oba kumala mwezi, ng'embaga bagitaddeyo omwezi gujja, mu mwezi guno gwonna guyina kubanga gwaki, nakubeera waka n'emirimu tagikola gino egy'amaanyi akola misaamusaamu. Tebajja musiŋŋaana mu nnimiro ng'aliko akalimiro, nedda ayinza okwetemerayo obudde ne butuuka obw'embaga ng'ate tali bulungi. Amina, ng'akolako misaamusaamu oba kwera ku luggya mangu nnyo n'addayo mu kisenge, oba n'akola gwaki, oba n'ayuza ku buntuntu mangu n'addayo, tabeerabeera nnyo na wabweru kumulaba alaba. Yabanga mu kisenge ebiseera ebisinga, kolayo katono n'adda mu kisenge. Bw'atyo agenda okudda bulaza amunona, mwana watu ng'akola atya, ng'alabikako ne bwe yabanga muddugavu era ng'aliko atirisi akamasaamasa. Mukama yeebazibwe. Naye ab'ennaku zino banjula leero enkeera mwana watu bamusanga ku kkanisa ne bulaza. Gamba amina. Kyovuola abamutobaako kuganja kwa sizoni. Mukama yeebazibwe. Bali baabeerangako ne babafumbirira, n'ali ettooke erina erinaanuuka kati agenda okuvaayo oluvannyuma lw'omwezi oba wiikisi ze bamuleseeyo, nga n'amutwala naye alabira ddala ng'atwala mugole. Kyovuola b'embaga zedda era zaabangako ekisa eky'enjawulo, tezaabanga nnyo z'amaanyi nti abantu bonna bonna banywe soda. Tezaabanga nnyo nti ez'ennaku zino bwe lumaliriza babawane kateeka awe n'otwala keeka n'otwala simanyi buki obwo bwe baba paakingira. Tebyabangako ebyo byonna nga bwityo bwetyo, naye munnange nga kumala wiiki nnamba, kumala mwezi mulamba nga muginyumya, nabadde mbanyumiza. Nze gye nnaikulira eyewa ebusunju, ebusunju kaloba kayita mu kigooba. Amina, mu kigooba waaliwo omusajja baamuyitanga Bbuuku. Amina, musajja oli sirimwerabira kubanga yanjagaza kye bayita embaga.
faze ya mugata ya tuke chisera nga agamba tusabira omugole na agamba mchifo choku watu leri nyabuku ya agamba buati mwami chibuku amina ya agamba mwami chibuku ni mukazi we tubasabire emirembe na muita mwami chibuku mwami chitabo amina kati okuvolwo eri nyeryo nesiriera bida era yanjagaze mbaga fazo oli amina olweri nya era nenkula nga nchimanyi nengambo musajja ono kyakoze nange wendi bankuze wendi bantu uso buddo bwo kuwasa nange nja kuwasa mbaga mwana watu akantu akoneka nemera mu amina nganda bidaddala omusajja agendedde mu kitiibwa tebyabanga byangu nenchikiriza amina era munange mukama nga bwe nakikkiriza nankonekitinga ne ku kifo kino nenkizuula waliwo obusibe obusibe neetubukutula ne buvaawo budde ne butuuka era nange ne njiyingira nga mwami kibuuku mukama yeebazibwe naye kikye mbadde nkuleetera nti edda bintu byabangako ekisa ekyenjawulo naye ab'ennaku zino amina weetaaga amafuta ge bayita aga sizoni againo kuyisawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna agambye ajja byangu y'obudde bunaaba bukola butya bubeera nga bumaze okutuuka Mukama bw'atuusa ekiseera nti kintu kya kiseera kya kino na kino mwana wattu kibeera kyekyo era akwambazza n'amafuta agaaki aga sizoni yaakyo akwambaza amafuta nga ga sizoni yaakyo na yefo olwaleero ofubutuka bufutusi ng'oyingira ng'ogenda bw'otyo n'akalimiro wenna weetemaatema dda kugambye bali eri babafumbiriranga kumala ebbanga amina okumala ebbanga oba mwezi mulambo babbanga ki tagenda mu nnimiro genda kuyita Mukama abeeko kyakunteerako mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu emyezi gino egisigadde obwenyi bwo Mukama abeeko kyabwambaza ekigendo kuyisaawo kibeeko ekikuyingiza mu linnya lya Mukama waffaani eriyo amafuta agamu nga ga sizoni nago kama akwambaza amafuta nga ga sizoni amina gaakwagalibwa gaakuganja emyezi gino esatu egisigadde mwana watu Mukama asumulula ku biwato by'abakabaka n'abaako kyakuteera kati bw'abata kwambazza mafuta ga season mwana watu tebakujjukira na kujjukira bamu baganda bo bali eyo bawanganguka bamu baagala komawo naye tasobola kujjukira nti akuleetereyo wadde ki wadde ka vesti amina wadde omusipi gusobola okubanga gwe gumu ne wano weewuli naye ogwo gwetikkiddwa mwana watu okuva eyo emitala w'amayanja esaati eyeetikkiddwa ng'evudde eyo tagiguze wano ne bwe ziba mwana watu zifaanagana n'eza wano era ogyambala n'owulira nti oli wanjawulo baagikwetikkira yali nnyama yava wala amina era owulira nga yanjawulo kati ekyo kyetaaga Mukama akwambaza amafuta nga ga sizoni amina gakuyisaawo gakwanguyirize ate tegajja gokka gakutulako ekibamba ekikwa kyovuola batwebaza Mukama kubanga n'okusiba kwalangiriddwa amina mwezi nga gwakatandika gayingira butereevu nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu tugenda kuyita Mukama makya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu kyonna ekibadde kimiridde mu kkubo kigenda kuva maaso go mumanya ag'omwoyo omutukuvu Eriya namukulaga Bayibuli egamba obudde bwatuuka enkuba amazo gifusumulula naye ng'entambula emuyisaawo emutuuse gye yali alaga nga tagiyina kabaka ye n'ateekako emisinde akokola tondeka nnyuma yayina amagaali n'ateekako emisinde n'adduka ng'Eriya bwe yali amugambye enkuba ejja teyategana kugamba nti oba oliawo antwale ku musajja wa Mukama ekyo kibaawo liyo n'abamu nga naye bw'otyo muweereza wa Mukama oli eyo baana ba Mukama obasabidde bateereddwa naye tali kujjukira wadde amina embeera n'ekutulugunya nga si lwakuba amafuta togayina amafuta ogayina era obasabidde ne bateebwa
na ye mwana watu nga tebasobola kujjukira mbere kugoyezeeyo Eliya naye tebamujjukira tekisookedde ku gwe weetaaga kuyingira buyingizi mu anointing gye tugenda okuyingiramu ekwanguyiriza ebeeko kyekutula amina Eliya Bayibuli egamba kabaka teyamujjukira naye yateekako misinde amina we yateekako emisinde Bayibuli egamba Mukama yuwaffe Yesu Katonda mwena agenda okulaba musajja we ate gwakozesezza okumala ebbanga eryo mwana watu bamulesaawo tayo tewali amufaako Bayibuli egamba Mukama n'amuteekako ekisa amafuta ne gamwanguyiriza ne gamudduse emisinde n'adduka n'okusooka kabaka eyali amukulembedde eyayina amagaali ono yafubutuka misinde mafuta ne gamubuusa amakyo nkuba akafaananyi nga yabuukira mu bbanga nga Filipo. Amina, Filipo Bayibuli egamba yali amaze okubuulira wano enjiri ate nga balina ewalala gye bamwetaaga alina ekituuti ekirala e Masaka kyokka ava kubuulira mutundwe ate obudde buweddeyo wasigadde ssaawa emu yokka lugendo lunene olwo tasobola dduvugira mu ssaawa eyo w'asomokera okuva wano emutundwe ayite ku lawundi abawutu ebusega nga yakutte jjaamu wejjusa ekyakuyisizzaayo eyo. Amina, mwana watu, Bayibuli egamba, amafuta ne galyoka gamugwako omulundi gumu Filipo, yabuukawo obubuusi bwe shuba amwekangira wali eri ng'atudde ku butebe bw'abasumba. Amina, nga n'alina omukwatira ensawo teyamulabye ng'ayitawo, bamwekangira wali ku butebe bw'abasumba, era baagira bugizi baali mu kusinza ne bagamba bannange twanirize omuweereza wa Mukama. Kye kyatuuka ku musajja Eriya. Mafuta gano ng'eneetaaga okugayita kubanga amina kirungi obudde buweddeyo kubanga nkuba akafaananyi omusajja Eriya amagava ku Eriya ne gajjeene wa Filipo kuba Filipo yali wa ndagaano mpya musajja Eriya ye yagasookamu. Amina, Bayibuli egamba amafuta gamudduse emisinde gwe n'addukira maaso ga Akabu Akabu agenda otuuke Yezuleeri mwana watu ng'Eriya yamusooseeyo dda. Amina, enkuba n'eryoka etonnya n'etonnyera ddala ddala nga Mukama bw'agituwadde. Amakya ga leero kwe kusaba kwange tugenda kwata essaala mafuta ge gamu Katonda y'omu naffe gwe tunoonya gwe tuweereza mwana watu naffe agenda kola mu ngeri y'emu mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu gakudduse buddusa misinde eriyo ebimu ng'ojja bituukamu nga totegedde engeri gy'obituuseemu naye ng'obituuseemu. Amina, mwana wa Mukama omunnamuwulira ng'akola statement n'agamba ye yali tamanyi oba alizaala n'okuzaala lwaki kubanga ewaabwe kintu kizibu. Naye mwana watu Mukama olwabo muyingizaayo bw'ati mangu ddala n'olubuto n'alutaggulula. Amina, kati yakijjukira amaze n'okuzaala mwana omu babiri basatu n'agamba Amina, naawe olwaleero kijja kubaako mu ngeri efaanana bw'etyo bwe tunaamala okutula ebisiba ebibadde bitukere yesa mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu nkomawo tweyongereyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Emmere y'omwoyo gwo. Ori engineer, landlord, oba muna business omuto, kati kwanjulire, aba Jerome Biodigester Septica. Bakulete de septic ezomulembe, zankizo mbifo byentobazi, teziwunya, tezinunuamu, atenga mpangazi, emiaka nkaga bwedu. Zitwala space inti ninyo dala, atenga zikozesebwa abantu, wakati womu, na makumi asatu. Kusente zija munsawo yo, tuchari lelero, echanja Gayaza Road kumbuzi, nga wakava ku Kent University, o watu kubile kusibu zafe, zira msambu zira. Nya asatu mwemu abiri mwemu chinana mukaga oba 0772 asatu mwemu abiri mwemu chinana mukaga Jerome Biodigester Septica, the ultimate solution for sewage. Tusubwe njiri ya Pastor Tom Mugera buli lwa mukaga okuva sawe mu paka sawa satu ezo kumacha wanuoka kuchinda mu munana katunyuze musanvu
Chino chinango chanjaulo. Eri abawuliriza abaffe abagalwa abachina munana katonyeze musanvu. Awamu nabo abajja okusabira wano Emutundwe Christian Fellowship Church. Tuangero kulabula nti Msumba Tom tasaba sente okuyita ku masimu oba emikutu gya internet gamba nga Facebook, WhatsApp, Twitter obukozesa abeyita ba agenti okukubira simu. Ensonga za sente zogerwako mu kanisa moka oba okuyita ku mukutu ogwa radio. Tuangero kutangaza nti Mutundwe telina tabi obaba agent mu Uganda ne wabweru wa Uganda, naye tulina makanisa mu Uganda ne wabweru wa Uganda betukolagana nabo naye nga betongodde ku lwabwe n'olwekyo tebalina kye bakola ku lwaffe. Tuongera okulabula nti mwegendereza abantu abakozesa erinnya ly'ekkanisa yaffe oba radio yaffe naye nga benoonyeza byabwe. N'ekirango kikomyawo. Here we go. Chino che chinyulo che saweno ku MCF Radio emere y'omwoyo gwo. Bine bisero y'ovanyuma sibya kuserera kugenda muguru ngabwe muyimba. Seya ngenda muguru kale biseye yeyo. Olwana ogenda muguru sibya kuseye. Wanyi waliwe nyimba ze watu azimba ngatwe twebase. Ntula butuzi ngakola. Wani yazi Yesu simanyina kumanya. Tula butuzi ne weba kandi katonda kole kubanga weba sembuli kakati no chubula bantu uteko kumanya anti sizo nye tulimu nkambwe nyo unosolo choko imira nosigarango ya gara katonda nga ebe zibubiku itideko vonji gamba za njagu mikiriza Ejo che chibande chijiro che saweno kwe MCF Radio emele y'omwoyo gwo. Wali wakati mu programu Bw'omusaba Awulira wanuka kuchinda mu munana katunyuzo musanvu. Tukomyeo dakika ziri bbiri eziyise ku saawa ey'ekkumi n'emu kyenda munaana katonyeze musanvu emmere y'omwoyo gwo. Vaayo mbuliri abadde akyebuzaabuza. Amiina. Ly'okwebaka okw'okwebuzaabuza viirayo ddala. Tukwate essaala ate tweyongereyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tutandise okusiiba, teweerabira, waliwo gwenda babuuza. Tutandise, tutandikirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tukwebazizza omwoyo wa Mukama olw'amakyago olunaku olwaleero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu, ogulumizibwe, oweebwe ekitiibwa, osaanidde. Katonda ataggwaawo maanyi gaffe, essuubi lyaffe. Katonda bonna abalina omubiri atalina mbeera n'emwekulemerera. Tukwebaza olw'amakyago olunaku olwaleero gw'otukoledde. Katonda ataggwaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Osaanidde Katwaka w'eggulu n'ensi. Osaanidde omutonzi w'enkomerero z'ensi, atazirika, atakoowa, aw'amaanyi, taata omwesigwa abazirika n'abatalina buyinza n'obongera amaanyi. Amakyago olunaku olwaleero Mukama tukwebaliza ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu, olw'ekisa ky'oyina wamu n'okusaasirako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tukwebaza olw'omukono gwo gw'amaanyi, olw'okusaasirako Katonda abakatonda eri obulamu bwaffe, olw'omukono gwo taata omwesigwa ogulwana entalo. Amakya ga leero Mukama gw'ogenda okulabisa eri obulamu bwaffe, Katonda nannyini ggulu n'ensi, oweebwe ekitiibwa, otenderezebwe era ogulumizibwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Osaanidde Katonda ataggwaawo, osaanidde essuubi lyaffe Mukama, Katonda atulwanira, oyo musiwe empologoma ya Yuda. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu, otwale ekitiibwa.
Kabaka wensi zona mukama otwale kitiibwa Katonda ba Katonda otwale kitiibwa Katonda fefe naba ino mbiri mulinye lya mukama fe Yesu omwana wa Katonda omulamu amachagalero mukama tukwebaza obanga wakiganyiza ne tuzuku kanga tuli balamu waliwa bayitiride tatu omwesi gwa mukama waliwa bayitide mu kiro Katonda ba Katonda oyinabe wayise mukama waliwo Katonda ba Katonda omulabi yanya kudde naba ba Katonda ba Katonda na yefo tukumye tatu omwesi gwa amachagalo ne romo kama tukwebaziza mu linnya lya mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu olwe kisekye njawulo mukama kyoyina tata omwesi gwa kyo tutaddeko mukama Katonda ba Katonda notuganya ne tuba abalamu Katonda omwesi gwa mukama Katonda ba Katonda birwadde nobi tujjako mukama notwesigisa mukama obulamu tata obwombiri n'obwomwoyo mukama Katonda ba Katonda notuwe nyonta mukama n'enjala eyokunonya mukama masogo nokuwulira okuva gyoli Katonda ba Katonda waliwo tata abeta mwedda mukama abalte bachayagala kumanya Katonda ba Katonda eliya babivake dda mukama ne babiwumula Katonda tagwawo na yefe kiso kituwadde mukama obusobozi obutuwadde mulinnya lya mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu osani dempologoma ya Yuda tata gurumizi wa manyi gafe subi ya fetata Katonda atachuka chuka mukama asumulura abawambe atagurura Katonda ba Katonda basibe nobajja tatu omwesi gwa mukama mbosibe mwe babera abawangalira amachagalero tukwebaza mulinnya lya mukama afe Yesu olwe kisacho ina nokusasira kwo olwo mukono gwo gwa manyi Katonda ba Katonda tatu omwesi gwo gulabisiwe eri obulambu afe tukwebaza Katonda atagwawo tata atagwa mukama olwa mafuta go tata gogenda okusama mukama eri obulambu afe okutule bibadde bitunywezezza okutagulule bibadde bitusibye mukama amachagulu nakulwa lero tatu omwesi gwa tukwebaza watuyingiza n'omwezi omupya n'ogugula mu maaso gaffe Katonda ba Katonda amachagaliro mukama tuzze gyoli nga tukuyita Katonda ba Katonda mulaba badda tukereza okumala ebbanga nasiba obulambu afe mukama nakeriya amagenda gaffe bigere byaffe nabikwata mukama nga tebisobola kweyongerayo tebisobola Katonda ba Katonda ubako jebituka mukama na yetu kweba zuru wa machagalero ubango tuyamba tata ogenda tutagurura mukama tusobola kweyongera yo tubekwe tutuka mukama mulinyiria mukama afe Yesu omwana wa Katonda omunamo yimusibwa Katonda ba Katonda otwale kitiibwa manyi gafe subi ya fetata yimusibwa Katonda atagwa mukama asumulula ebyasiba mukama atagurura Katonda ba Katonda obusibo okuva kubulambwa abana bo magenda gabwe negatebwa n'obulambu wabwe nebute wa mukama amachagalero tuze joli nga tukwegayirira Katonda ba Katonda tusabo tusasire mukama olwo bunafu bwonna tata obutubadde mu Katonda ba Katonda obutuletedde mukama atatagwawo okuyitwa ko mukama Katonda ba Katonda ne tukereera mukama ne twebakira tata we tutaina kwebakira mukama mulabe tata omwesi gwa mukama natusumagiza ne tumaliriza mukama nga tuyitiddwako tetuyambiddwa mukama amachagalero tusaba okulongosebwa okunazibwa Katonda ba Katonda n'omusayi gwa mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu buli nsobi zonna tata buli butali butuukirivu bwonna obubadde tata omwesi gwa maso gafe mukama Katonda bonna bayino mbiri tusaba osasire mukama era osonyiwe nunula Katonda ba Katonda nazza tata omwesi gwa mukama n'omusayi gwa mukama waffe Yesu ogwogera ebigambo ebirungi okusinga emisayi gyonna mukama amachagalero tukwegayirira Katonda ba Katonda nunula Katonda ba Katonda longosa tata omwesi gwa byonna ebibadde bitusobyeko utandikira munda mufe mukama mitima nga gyaguba tata nejikwata tata omwesi gwa mukama Katonda ba Katonda Katonda ubanga tulabye mukama n'abaana ba Isirayiri budde bwatuuka Katonda atagwawo ng'oyogera kutebwa kwabwe kusumululwa kwaba mukama nayine baseka busesi mukama ne balabanga ebyokusaaga olw'ennaku eyali ebali mutaata n'okweraliikirira mukama emitawana gye baali bayitamu tata omwesi gwa n'obuzito mukama obwali busukulumye obungi ne bamaliriza mukama nga balabira ddala tata tekikyasoboka mukama b'okuyambibwa okuva mu mbeera tusaba otusaasire naffe mukama
bwe tubadde tuli Katonda ba Katonda nga tulaba taata tewakyali ssuubi yonna ey'okuyambibwa Mukama ery'okuggyibwa mu busibe. Amakya ga leero wiyita musayi gwa Mukama waffe Yesu, tusaba osaasira osonyiwe Mukama. Nunula Katonda ba Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu n'azza taata omwesigwa. Olongoose Mukama, otukuze Mukama, olwa buli byonna taata ebitubadde Mukama, ebibadde tebikuganya Mukama, osobola kola mulimu gwo taata woyina okola eri obulamu bwaffe. Ennaku ebadde etwambadde taata omwesigwa n'okweraliikirira obuzito taata obw'omunda, amakya ga leero wiyita musayi gwa Mukama waffe Yesu, tukwegayirira Katonda ba Katonda taata omwesigwa. Olongoose Mukama. Tukuzza taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Buli kyonna ekitubadde mu taata ekitali kya bwa Katonda, amakya g'olunaku lwa leero, omusayi gwa Mukama waffe Yesu ogwogera ebigambo ebirungi, leka gunnule Katonda ba Katonda, leka gunaze gutukuze Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu, Katonda ba Katonda. Amakya ga leero yonna gye tubadde taata nga tukwatiddwa tusibiddwa Mukama, mulabe nga yasiba obulamu bwaffe n'abukereya Katonda ba Katonda. Taata atagwawo n'akwata magenda gaffe Mukama, n'agalwanyisa Mukama. Katonda ba Katonda, twandibadde tuyinako bwe tuli Mukama mu nsi y'omwoyo n'ey'omubiri, naye omulabe abadde yatukwata n'atuzingiza Mukama, n'atusibira wamu taata obutasobola kweyongerayo. Naye amakya ga leero wiyita musayi gwa Mukama waffe Yesu, ogwogera ebigambo ebirungi, tukwegayirira Katonda ba Katonda, nunula obulamu bwaffe taata, leka obuggyeyo Mukama. Yonna gyebadde bwakwamira gyebadde bwasibwa Katonda ba Katonda, nga waliwo ebisibe by'ekyejo ebibadde byabunyweza Mukama, amakya ga leero yamba taata omwesigwa Mukama, onnule Katonda ba Katonda, otaggululeyo obulamu bwaffe Mukama. Yonna gyebadde bunywezeddwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, muyite naawe yonna gy'oli, omukabirira omugambe taata. Amakya g'olunaku olwaleero kusaba Katonda ba Katonda, nunula kitanga tagwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, onsasi sire Katonda ba Katonda, nunula kitange taata omwesigwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, taggulula obulamu bwange taata obubadde obukwate Mukama. Obubadde munyage Katonda ba Katonda, obadde musibe Katonda atagwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, taggulula Katonda ba Katonda, nunula kitange taata omwesigwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, onsasire Katonda ba Katonda, olwa buli wonna taata wembadde njemedde Mukama, nennema okugondera eddoboozi lyo. Abaana ba Isirayiri tubalabye bwe watuuka okubajja mu busibe taata, watuma Katonda ba Katonda ekigambo, n'obawa taata omwesigwa ekiragiro, n'obabuulira ekyokola Mukama. Katonda ba Katonda, naffe taata Mukama, bamuzze ng'oyogera naffe taata, naye taata omwesigwa Mukama, mulabe n'akalubya emitima gyaffe, ne gyambala obujeemu taata, ne gyambala obukakanyavu, ne tumaliriza Mukama nga tetukoze kye tulina kukola taata, osumulula kwaffe ne kulwa Mukama. Naye amakya ga leero wiyita musayi gwa Mukama waffe Yesu, tukwegayirira maanyi gaffe taata, osaasire Katonda ba Katonda, nunula kitaffe atagwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, taggulula Katonda ba Katonda, obulamu bwaffe taata obadde bunywezeddwa Mukama, obadde musibe Katonda ba Katonda, omusayi gwa Mukama waffe Yesu, leka gunnule taata, leka gutuggyeyo Mukama. Yonna gye tubadde twakwatibwa nga twanywezebwa Mukama, nga waliwo ebisiba taata ebibadde bitutambulirako amaanyi taata, omwesigwa gw'obusibe uviira ddala gye tuva Mukama, agawakanya taata amagenda gaffe Mukama, agawakanya taata Mukama okuteebwa kwaffe, nga waliwo embala Mukama ezibadde zaatu kwata ezatu siba Mukama, nezilemesa Katonda ba Katonda okuyambibwa kwaffe. Amakya ga leero kuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, tukwegayirira Katonda ba Katonda, nunula kitaffe atagwawo, osaasire Mukama, osonyiwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, omusayi gwa Mukama waffe Yesu, leka guyite gulongoose emitima gyaffe taata, leka gulongoose endowooza zaffe Mukama, ezibadde nkwafu Mukama, ezibadde zanywezebwa, nga waliwo ebyatuulako Katonda ba Katonda ne bisiba Katonda ba Katonda. Amakya ga leero omusayi ogusinga emisayi gyonna
yona leka guogere katonda ba katonda gununule yotato mwesu gubulambu afe yona jebu badebuli mokama na waliwe chabu nyweza waliwe chabu siba mokama waliwe chabu ata katonda ba katonda netubanga tetusobola kwe yongira yo ama chagoru aliro musaigwa mokama afe Yesu leka gulongo setata gununule yo katonda ba katonda leka gutugule katondo mwesu gwa okuvambuli mbera yona mokama mwetubade tuwa kwa atibwa mwetubade tuwa nywezebwa mulinyiri ya mokama afe Yesu netukere watata obutabako etuda butabako jetu ingira macha galiro mokama mahani wadembi fobia wetata murabe tato mwesu gwa yabitudemo miawandiki wabiogira tinaraba barangira gabatambula angabadu kutaka atenga abadu bebeba gademba rasi tato mwesu gwa mokama naba mutata wetu wademo kama wabadu tusubira walara na nyinga waliwe jetuli mokama murabe jia tugalira na atukwatile yo mokama obute yongera yo obuta waguza mokama utula mbia fetata na yama chagalero omusaigwa mokama afe Yesu ogusinge misaijo na tata leka guogere katonda ba katonda unurobu lambwa fe mokama leka gubu jeyo tata era gubu tolo se mokama uva jewadebu sibidua jewadebu kuatidua tata ama chagona kuruanero mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda mnamo muyite nawe yona joli omukabi dilo mugame tata nunula katonda ba katonda leko jia magenda gange mokama nubulambu angobu wadobu sime mokama ama chagona kuruanero mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda mnamo ontagurule katonda ba katonda uvambi badebi sibe mokama ibadebi nyweze zobu lambu ange ama chagari mokama gabinku tetata obutabako jendaga mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda mnamo nunula katonda ba katonda leko tugule tata numusaigwa mokama afe Yesu kuvamanyi tata omwesu gwa gobu sibe atata gwa mokama amanyi tata gedogo mokama amanyi tata omwesu gwa mokama agalwa nokuvaje tuvambika katonda ba katonda nunula tata tagurura katonda ba katonda mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda mnamo muyite nawe yona joli omugambe tata ama chagalero omusayo gusinge misaijo na leka gungule katonda ba katonda unule chitanga tagwawo mulinyeri ya mokama afe Yesu yona jemba densi bidua yona jemba denku atidua nunula katonda tagwawo mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda mnamo bulimanyi gona tata yebali banteka mokama abadegamye zezo bulambu ange obute yongira yo mokama omusaigwa mokama afe Yesu kagungule katonda ba katonda mandabo sikatanderebo amachago na kuruwalero wogire bigambe birungi tata unja ule katonda ba katonda uvanyo na jemba denku atidua jemba densi bidua mokama mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda omulamu katonda ba katonda bibanna amiriza ko mokama gabigambo byabusime mokama nebikere yo bulambu ange obute yongereyo tata amachagalero gabwe tulabya bana ba Isiraeli embe yongera mu emyaka 3 ku myaka tata ejali jitekedwa mokama yebali bayino kumalira tata eyombusibe jibali bali mokama na yenebe yongera mu emirala olwo obutamanya mokama na fetata tagwawo tubadde mbusibe mokama olwo kubulwa kumanya ne tukere wa tata netubanga tetwe yongera yo netukwatirwa mu mokama mu kifo kimutata na yama chagalero nunula katonda ba katonda leko tagurulo bulambwa fetata obujeyo katonda ba katonda obu disconnecting mokama umanyi tato mwesigwa agabaddega kireminga agabaddega nywezeza mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda omulamu muyite nawe yona joli omugambe tata ama chagalero nunula katonda ba katonda mulinyeri ya mokama afe Yesu leko jeya magenda ange tagurulo bulambu ange mokama obadde obusibe katonda ba katonda obadde nga bwawambibwa mokama waliwo ekibunywezeza katonda ba katonda ekitanganya mokama osobola kweyongera yo waliwo ekikutte mokama katonda bonna bayinombiri amachagalero nunula katonda tagwawo mulinyeri ya mokama afe Yesu omfurumye katonda ba katonda mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda omunamo tagurula katonda ba katonda uva miguwa jona ejibadde janyweza ejibadde jansiba mokama obute yongera yo mokama mulinyeri ya mokama afe Yesu amachagalero omusaigwa mokama afe Yesu ogusinge misaijo na leka guogere katonda ba katonda unnulo bulambu ange tata leka gubuje yo mokama yona jebu badebuli mokama ga waliwe bikute mokama waliwe bisibe byechejo waliwe amanyi tata omwesigwa mokama aginja ulo mokama ga badega kwata mokama negasiba katonda ba katonda mulinyeri ya mokama afe Yesu omwana wa katonda omulamu amachagalero
nula katonda atagwawo lekangulibwe tata okuvambiyo tomo kama ebibadde binywezezza ebyabafuyi bemindi mukama ebyobulogo nebyobusamize ebibadde bikutte katonda bakatonda gabirwanyisa magenda gomwana woyo amachagalero leka katonda bakatonda omujeyo omugule katonda bakatonda nomusayo gusinge misayona mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo muyite nawe yona joli omugambe tata amachagoru aliro mukama kwegayirira katonda bakatonda katonda bonna bayino mbiri mukama nunula kitange tata ndokola katonda bakatonda mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo lekonfulumye mukama okuva yona tata yemba denkwatidwa mukama yemba denywezedwa yemba densibidwa mukama katonda bonna bayino mbiri amachagalero lekota gurule yobulambu ange mukama onsasile tato mwesu gwa mukama ero mfulumye katonda bakatonda mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo muyite waliwe kisekenja uro ekigendo gura yobulambo yonna joba donywezedwa joba dokwatidwa bulambonga bwinako webuli waliwe kibwetimbieko waliwe kibusibye ekitakuganya kweyongera yo muyite omugambe tata manda bosi katanderebo machagoru waliro mukama nunulo obulambo ange tata tagurura katonda bakatonda mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo onzije tata mukama yonna jemba dendi nga waliwa manye mukama agampa kanira mukama aganywezeza tata obuteyongera yo mukama manda bosi kataya oruwaliro mukama nunula katonda bakatonda era ngula tata nomusaigwa mukama afa Yesu ogusinge misaijo na mukama machagalero leka gwogere mukama uruo bulambu ange mukama uruo kutebwa kwange yonna jemba dendi mukama ngankwatidwa nsibidwa machagalero nunula katonda bakatonda mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulambo rozanda mbroko tenderebo rogoda bagazi magada bozeketa rontaka yarabo zinterebo ndereba muyito mugambe tata nunula katonda bakatonda lekonta gurule katonda bakatonda omoyo gwange mukama bulambu ange tata mwesigwa ezadde lyange mukama makagange tata nebinkwata ko byonna mukama machagalero buwereza bwange mukama mirimu jange tata leka jitebwe mukama uluenda gano yomusayi ogwa mukama afa Yesu Kristo ogwogere bigambe birungi nokusinga emisayi jonna machagalero mukama musayi ogwogwe gumo leka gunjogere mukama wahule yobulambu ange mukama yibadde bukwatidwa yibadde busibidwa nga waliwe chabo kwata nechibunyweza mukama nechisiba katonda bakatonda machagoru alino mukama uluenda gano yomusayi gwa mukama afa Yesu ogwogere bigambe birungi leka gwogere katonda bakatonda tebwe tato mwesi gwa mukama uva mbusibe jemba dempangalira uva jemba denyweze dwa mukama na waliwe chambo tikira waliwe chanyweza ama chagarero leka chitaguruke mukama okuta katonda bakatonda mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo muyite nawe joli abange vambulili okabidine mukama omugambe tata narudde tato mwesi gwa mukama waliwe mba denkeredde mukama ekyama teka gamba timwarudde okutula mu kifecho mwarudde okwetololerawo nawe muyite omugambe tata narudde okwetolola mukama waliwe mba denkeredde waliwe ndwiridde mukama ebiroto biraga kirala nobulambo entambula bulala naye amachagalero uyita musayi gwa Yesu leka gwogere katonda bakatonda machagalero mukama gungule katonda bakatonda una jemba dendi katonda bakatonda nga waliwe chakwata waliwe champonge bwamo waliwe chinyina ko buyinza chibadde chisibya mukama nga chiwakanya mukama amagenda gange tata nga chirwanyisa mukama okutambula kwange machagaliro mukama nunula katonda bakatonda lekantebwe tato mwesigwa mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo amachagalero uyita musaigwa Yesu lekagungule tata yonna jemba dendi mukama yemba dempangalira nga waliwa manyi tata agobusibe mukama gabadde ganywezezza musaigwa mukama afa Yesu tuguyita katonda bakatonda manda bosi katanderebo rozagada boko zindereba reke yere boko zimandereba machagonda kule mukama leka gungule katonda bakatonda era gumfulumye tata mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo chonne kibadde kyakwata kibadde kinywezeza mukama gasina rugendo tata ense yomwoyo mukama nga waliwe chaji kwata nechimamira mukama nunula katonda bakatonda ekonfulumye tata mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa katonda mulamo muyita machagalero omugambe tata mulinyirya mukama afa Yesu
tagurude bigere byange ebibadde bisibe mukama chonna kibabye torozaako tato mwesigwa mukama obusuko bwennabuuka katonda bakatonda madagala gennali nya mukama katonda bakatonda nebasiba magenda gange nembanga sina tata yenyina kweyongera mukama nenkere watata nenetolorira mu kife kimu katonda bakatonda ngandi mu confusion mukama ngantabuse tabuse murabe tata yakwata ensi yange yomoyo netabuka tabuka mukama ngasima nyina kiddako machagalero uyita musaigwa Yesu leka gogere tata leka gunnule mukama kunzijayo na mukama nyimba denkwatidwa nyimba densibidwa mukama mandabosi katanderebo rozabagadabo ko jinereba mandabosi kataya roko yoroboko zimandereba muyite waliwe chisechenja uro amachagoru alero ekigendo kugulwa bulambo ekigendo kununura abange famire yo amagenda gagaba dama sibe era gaba dama wambe muyito mugambe tata machagalero nunula katonda bakatonda mulinyira mukama afe Yesu umfurumie mukama uvayo na tata nyemba denkwa atidua nyemba denna nywezebwa gawaliwa manye mukama gaba degasi batata agatanganya tata usobola kweyongera yo machagalero uyita musaigwa Yesu katonda bakatonda leka gugulwa bulambo wange leka gunnule mukama leka gumfurumie tata uvayo na jemba dendi katonda bonna bayinombiri nunula katonda bakatonda mandabosi katanderebo roza broko za katandereba reke yereboko jindereba randaka yaraba karababa jakatandereba muyito mugambe tata gula katonda bakatonda era mfurumia mukama uvayo nambu wambe jemba dendi mukama uva tato mweshugwa mukama eyombusibe mukama jemba dempangalida gawali wamanye mukama gabadde gankwata mukama negankere ya negansibida mchifo chimu katonda bakatonda gasira banzijizo na mukama tato mweshugwe nzigule mukama ezandi badde nzigule tata gawali wechazigala mukama na masagomi moyo negazibwa nembanga sobola kulengera ne wankubadde okulaba mukama machagalero uyita musaigwa Yesu kwegayira katonda bakatonda uwabonna bayinombiri mukama lekonnule katonda bakatonda lekantebwe tata uvanyo na jemba dende mukama katonda bonna bayinombiri katonda bakatonda lekonfurumia mukama mulinyira mukama afe Yesu nunula magenda gange tata furumia magenda gange mukama nunula obulambo wange tata machagalero bulambo nyino kubera mukama lekabutebwe katonda bakatonda obwomoyo mukama nobwombiri tata obwobuwereza mukama obwemirimu katonda bakatonda waliwe yandibadde maka mukama neye waliwe kimusibye tata obuteyongereyo mukama obutagayingiramo katonda bakatonda tata omwesigwa mukama bamuya yambala kwechawa nokwetamwa tata yabikowa ko wadda mukama neye machagalero nunula tata omwesigwa banabo yamba tata omwesigwa mukama tagurura obulambo bwe mukama bubadde bunywezeddwa nga waliwe kyabwe lipako waliwe kyabwe sibabuko mukama waliwe kimutuze mukama obuteyongereyo mukama tekimuganya tata okuyingira mukama wayino okuyingira ense yomoyo waliwe bikute mukama alota bafuberere katonda bakatonda embwa tata ezimutambulirako mukama zemizimu ejobwenzi katonda bakatonda ezaddungo mukama nekayizi mukama tejimuganya tata usobola kubako kyakwatako katonda bakatonda nekinywere na mikono je aliko kufirizibwa mukama nokulemwa mukama aba planninga kirala ne wagwawe kirala najya machagalero omusaigwa mukama afe Yesu ogusinga emisajjo na mukama leka gunnule katonda bakatonda umujeko bunafu mukama omwana woyo tata abaddako atidua yandi baddako oleri nyalyo nayo olwo bunafu mukama katonda bakatonda temumuganya mukama najya machagalero yamba tata omusigwa mukama nunula katonda bakatonda mazaka tambra katanderebo rogoda baka jindere baba rosanda mbroko yerebo sheketa muyite amachagalero omugambe tata nunula katonda bakatonda leko ofulumya obulambo wange na magenda gange mukama agaba dama kwate tata era agaba dama sime mukama machagalero uyita musaigwa Yesu leka gungule tata okuva jemba dendi tata omwesigwa nga nsibidwa uva jemba dendi mukama katonda bakatonda mbuwambe era mbusibe mukama mulinyira mukama afe Yesu leka ntagulule mukama era mveyo tata kibadde kyansibirayo mukama ekyankwatirayo katonda omwesigwa mukama emyezi tata mukama emwenda mukama jenkubye mabega katonda bakatonda nandi mbusibe mukama nandi badde nyinako wendi nayo waliwo ekinywezezza nawe muyite mugambe katonda bakatonda mu myezi gino mukama ejisigadde satu mukama machagalero nuno lwennyini mukama lekontagulule mukama
ero mfulumye tata bibadde bikutemo kama nebinziza mukama nebinemeso kweyongera yo okubako entuka machagalero nunula katonda bakatonda nunula katonda bonna bayinombiri lekontagurule mukama ero nsasire mukama omfulumye katonda bakatonda mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamo waliwe kisechi koma kubula mubo nawe abange muyito mugambe tata machagalero mukama nunula katonda bakatonda lekonzije mukama jemba densi bidua jemba dene tololira jemba denkere yedde machagalero kamfulume katonda bakatonda makomera mukama genja uro eyo mbinya tata omutali mazimu kama mwemba denna galirwa katonda bakatonda gawaliwe chankomira yo waliwe chansibira yo machagalero lekontagurule mukama ero mfulumye tata agambala gobusibe emba denna yambaziwa negankwa tamo kama obuteyongera yo negaba ko gansibira machagalero tagurwa katonda bakatonda fuluma tata omwesugwa mukama era ntebwa tata mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu waliwe kisekyenja ulo nawe ekitolo sobulambo mulinyira mukama afe Yesu goloko ko vembuliri omugambe tata machagalero uri omusaigwa mukama afe Yesu leka gunzijeyo tata wayogereria abana ba Isirayiri no bagamba mugoloko ke abango mwezi guno wina babelera gwaruberebelie mu miezi jonna era mwako mulamba no bambaza mukama chambale chokuganja no kwagalibwa ne banyaga mukama ebyabwe tata ne bitwala mukama na fama chagalero tozenno na byaffe mukama waliwe bikwatiddwa mukama waliwe bisibiddwa twandibadde twabifuna dda miezi omwenda mukama neyi waliwe chikute waliwe kisibye mukama machagalero yamba tata yamba mandabo sikataya tagurura katonda bakatonda oje yobulambo affe mukama nebyaffereka bitebwe mulinyerya mukama affe Yesu omwana wa katonda omunamo chonne kibadde kibinywezezza amanya gabadde gasibye mukama amanya gabadde gakute tagurura katonda bakatonda nunula kitaffe tata mukama mulinyerya mukama afe Yesu omwana wa katonda omunamo rozanda mrakatanderebo rogoda bagaliara bakara baba jakata izeke tembro ko yorobo zakatandereba reke yerebo ko jima zakatandereba repa kayara bakara baba baba amagada baka jakatandereba muyite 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 waliwe kiseke njawulo ekiyamba obulambo waliwe amanya gakufulumya era gakutagurura uvambusibe baze banga gabu kwetu zeko bibadde bikunywezeza obuteyongera yo muyito mugambe tata machagalero mukama ontagurira mukama ero mfulumya mukama katonda bakatonda nyamba za mukama ero mbatize mukama nechisekenja uro amafuta gwo mukama na manyugo tata agalwane ntalo machagalero katonda bakatonda tuyingira omusagwa Yesu katonda bakatonda ebitu kwata ko byonna makagafe mukama bulamu wa fetata machagal tubiyingiza mukama omusagwa mukama afe Yesu omwana wa katonda omunamo ngatwamba na amanyi n'obuyinza n'obufuzi eri buli manyi gonna mukama gabaddegalwana tata gabaddega tusibya mukama amanyi tata genja uro agekizikiza mukama amanya geddogo mizimu n'ebisambwa ejebika tata ejobuwonge mukama yibaddeja tukwata ejitulemera mukama katonda bakatonda ngajigamba tata jituinako bwannanyini bajituwonga mukama machagalero tujamba obuyinza awamu n'amaanyi tujirumbagana mukama tujiragira okuta mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu lwambala yambala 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 abange byokulwanyisa ebyeggulu tetumegana na mbiri na musayi naye waliwo amaanyi waliwo ab'obuyinza waliwo ebyekizikiza ebikuyinako obuyinza waliwo ebigo ebyakuzimbibwako waliwo limitation zikutambulirako amachagalero lumbira ddala naawe simbulira ddala osigo kulule mwezi mubereberye lumbira ddala nawe kibadde kitwagalina obulambo kibadde kirwanyisa obulambo kirumbe kisumulule k'omuliro kiragire kikutuke era kitere ddala mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katonda omunamo zandambroko tanderebo tagurulira ddala lwanira ddala olutalo lumbira ddala simbulo sigukulule kiragire kikutuke era kitere ddala bahayo damulinyira mukama afe Yesu omwana wa katonda omunamo mandabo sikatanderebo rozandambraka tanderebo
Ragada baka yaraba jakata. Rosandam rakata ndedeba ndedebo. Rogoda gazama gadaba jakata. Resende breket ndedeba. Rogoda gazama gadaba shakata. Machagona kuruwalido. Tuyitomulido katonda bakatonda. Katonda enoku zomulido. Reko semu kamomulido. Na mafuta gomu kama. Machagalero. Bibadebi kutobu na mbwafe. Ebinyweze zama genda gafe. Tubisumula komulido. Tubira giro kuta. Ayo. Damuni nye na mukama wafe Yesu. Umwana wakatondomu na mu. Simbulida dana na we. Bako chorumba. Bako chofafaganya. Bako chofunza na we. Chibade chikunyweze za. Chibade chikute. Obute yongera yo. Chikute magenda. Chiduanyi saburamu. Machagalero. Tuchirumbira dala. Tuchitema tema. Ayo. Damuni nye na mukama wafe Yesu. Umwana wakatondomu na mu. Omulido gobu wakatonda. Leka gutabale. Leka guite goche. Gubeko chegumira. Gubeko chekuzikiriza. Chibade chiruanyi soburambo. Na magenda go. Machagarero. Tabuka tabuka joli. Abangoru mbire dala. Chirudenga chikereya. Chikuetoreza mchifochimu. Abangoru alero. Oliko sako yobu sibe. Tuchiragiro kuta. Bayo. Tamulinye na mukama wafe Yesu. Umwana wakatondomu na mu. Tuchinywe somo saigwa Yesu. Na umulido gobu wakatonda. Omulido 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 omulido. Abange gusumurire dala. Waliwe chikutuka. Waliwe chivawo. Waliwe chigenda. Chibade chirudenga chisibye. Chibade chimami dobu na mbo. Chibade chisibye obu na mbo. Omulido omulido omulido. Chikutuke chite. Bayo. Mulinye na mukama wafe Yesu. Umwana wakatondomu na mu. Waliwa manya genja uro. Gatabale vivadebi ya kutabala. Garumbe vivadebi ya kurumba. Mandabo sikata ndelebo. Rozaga daboko zendeleba. Rindeke yerebo zekete. Reke yerebo zekete ndelele. Nwanira dala mkwano guange. Na gambie chikere ya. Chiruanyi sama genda. Chirumbire dala. Temate mamuni nyere ya Yesu. Umwana wakatondomu na mu. Abange Musa. Yayo gereli farao. Na mugamba tugenda. Nebya febi tuwebwa. Tedibya kerewa. Abange Rwanda. Waliwe chiruanda. Abange chigamba. Wachiribwe chikuta. Ebyo bikwatibwayo bikuwebwe ngo kadiye bikuwebwe ngo fa abangirumba temate mamuli nyere Yesu omwana wakatondomu namo simbulo temeteme zikiririza dala bako cho wakanya bako cho rumba chisumulile komuliro chitemeteme chiragire chikutuke era chitere dala bahayo tamuli nyere mukama wafe Yesu omwana wakatondomu namo rogoda bakata bababa amagada brakatandereba rozanda brakatandereba rozeke tembreke tendereba rozimba gada baka zakata abagada gazandaraba rabababababababa abagada gadandaraba rasaka tandaraba ndereba waliwe chidwa abange waliwe chidja waliwe chikuvako chibade chakwe timba chibade chakwata eri edagala liwabuka obusuko waliwe yabuka obusuko na yona kulwaliro sumulula mafuta no muliro gwo bwakatonda abange gukuta bayo mulinyera mukama wafe Yesu omwana wakatonda omunamo omutego gwe babaloga abange waliwe chita ngusumulula komuliro ulagiro kuta bayo tamulinyera mukama wafe Yesu omwana wakatonda omunamo tema abange gukuta mulinyera mukama wafe Yesu omwana wa katonda omulamu mafuta ga katonda gatomere kibadde kya kutomera amachagalero tuchiwa ko muliro tuchifafaganya tuchiragiro kuta ogwambalo gwa kwambala abango gwo busibe gwo somoka nagwo machagalero ulagiro kuta penya muri nyere mukama wafe Yesu omwana wa katonda omulamu chikumira mu kifo kimu chigamba tojja kula kulana tonina gagabola tonina yingira maka machagalero chirudde nga chikwetoloriza mu courtship miezi musanvu mulya wo mutegeka temutegeka abange chirumbe temate mamuli nyere Yesu omwana wakatonda omunamo techikuganya uyingira mu rujoro abange rumba tematema musambo ogwo muzimu ogwo wasebagala ugala wenziji rumbira dala tematema fafaganya ulagire gute muri nyere mukama wafe Yesu omwana wakatonda omunamo waliwe bikutukako muri nyere mukama wafe Yesu omwana wakatonda omunamo waliwe bikuvako ebibamba bibadde byakusindikirwa uyita mumindi jeba kufuira mukazi gwe musajja gworu alero rumbira dala tematema mwezi mubereberye waliwe bino kuvako waliwe bino kuta muri nyere mukama wafe Yesu omwana wakatonda omunamo ebanga lyo ludembo sibe abange kimara kimara rumbira dala chakwe tugako rumbe chikusibye emyezi mwende mabega abange chirumbe mwechiba chirwade nawe kitabukire oyo mufa kulemeddeko moche no muliro mufafaganyize dala musumurule ko muliro abange rumba
kugambye chikumazeke banga emyezi mwende mabega ne myake jibadde mabega abange rumba temate mamuri nyere Yesu omwana wa katondo mnamo ogwo musamba gorota abango gujja mu kifananye kiddugavu gwoche no muliro gusumudde ko muliro ogwegata nawe abange mu biroto omuliro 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 tugwocha no muliro tugusimbulira ddala gulagiro okuta gwakuzala mu ebyana ebyense yomoyo machagalero ne gukulemesa okuzala oyine bizimba munnabana abange rumba fafaganyiza ddala agazimba ago tugalagira okwabika agajjo lwakawuula penya muli nyina mukama afe Yesu omwana wa katondo mulamu gakutukeko gakute muli nyina mukama afe Yesu omwana wa katondo mulamu ekitakuganya ubako byokwatako buli bobako olaga noloto omufu omufu tumwocho muliro tumwosiga okudula era tumusimbulira ddala akutukate muli nyina mukama afe Yesu omwana wa katondo mulamu ebibadde bikugoberera ngaba misiri bwe bagoberera abana ba Isirayiri machagalero omuliro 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 tugusumulira ddala eri ebibadde bikulondoola ebigoberera okuva mu kike wamwe busungu bwakika bugobyeko emikwano ne bugobako abantu bukugobeseza ku mirimu machagalero lumbira ddala fafaganyiza ddala busumulireko omuliro otulomenye era otemeteme bulagire bukute muli nyire mukama waffe Yesu omwana wa Katondo mulamu zanda bakatabaha amagada baka jandaraba masiko tambra katandereba tabala katonda bakatonda n'abaana b'Omukama leko sumire ba malaika abalwanyi b'entalo machagalero waliwo akwatiddwa musabo mambukedde tata na mwatula manyage katonda bakatonda ne bamwatulirako ebino mutambulirako waliwo akedde Omukama okubako gwatambulira ku baana bo tata machagalero lumbe sabe ly'Omukama yebadde bateeka Omukama manyaga abaana bo bakwatiddwa eyo basibiddwa eyo Omukama waliyo listi yaabwe ya kika kiramba ya famire namba bakera batula babere bwe bati ne bwe bati abaana bagundi babasindikira omutego na yengu sumulira ko omuliro gotema tema bayo muli nyere Yesu mwana wa Katondo mulamu otebwa mwana wa Mukama waliwe chikubukako waliwe chikuvako emando etula ku mutwe ekubobbesa omutwe owuliro yagala gwaddalu njo kya no omuliro ekuvake kuta muli nyere Mukama afe Yesu omwana wa Katondo mulamu jeba kusindikira mudogo abango gweddalu machagalero omuliro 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 sumulira mafuta n'omwoyo wa Mukama abanga tomera emando eyo ebadde yagala okusula eddalu bakulogera mwezi gwe gumu abango gwa kumi gwe tuyingidde machagalero tuyita omuliro abango tebwa buli bwotuuka mwezi gwe kumi n'olwala ebirwadde ebitategerekeka magombe ne gakwejimbamu abange entana ne zasama n'olutabafuba otalotangako omuliro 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 abange rwanira ddala omwezi guno emyezi gine gisemba gitugumbula abantu naye tulumba ekyo kibadde kikulumba eriyo abamu mwezi gwe gumu gw'olwaliramu olwala kumpi kukomayo naye amachagalero tulumba ekirwadde ekyo kibadde kikujudiddwamu machagalero kizikirizibwe kirwadde ky'omutima ogutabuse kirwadde kya kibumba abango ina akatago waliwo ekiruma munda mugwe machagalero tukirumba kikutuke kikuveeko tukyokya n'omuliro muli nyere Mukama waffe Yesu omwana wa Katondo mulamu oyina jojibwa waliwo ebikuvaako nagira amagombe entane zibadde zasamye kesi z'abafu abafedda bafuboroota olwalo bakuveeko paayo muli nyere Mukama waffe Yesu omwana wa Katondo mulamu bazaye magombe balagira bakute muli nyere Mukama waffe Yesu omwana wa Katondo mulamu mamalayika b'okufa babadde bakireminga abakwetolola abakunonya buli kadde buli bwe bagolokose ekyoto ne bakusamirira ne bakuyita eriyo abamu nyumba kw'oli oyinga saddaaka waliwo emyoyo egikunoonya abange rumba fafaganyiza ddala nyumba gye bagiwongamu gye bagiteekamu saddaaka yagiweebwa ennoonya bapangisa abagiyingiramu buli agiyingira asomoka abange asenguka emyezi teginnaba waliwo ekimutugumbula aloteramu kufa kwereere awulira bimusika musaayi awulira bimusika maanyi machagalero mbirumbira ddala mbiragira byekute muli nyere Mukama waffe Yesu omwana wa Katondo mulamu ojibwayo mukazi gwe waliwo ekikuta musajja gwe kyokya n'omuliro kikuvaako muli nyere Yesu omwana wa Katondo mulamu lwana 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 machagalero mugambe Yesu Katonda bakatonda eyatolosa abaana ba Isirayiri n'obagirayo ddala tata nango olwaliro Mukama onfulumya Katonda bakatonda ebikutte emikisa gy'abaana bo machagalero tata omwesigwa Mukama omulino gwange machagalero tubiragira okuta
bizikirizibwe mukama mukisa gwaffe gutebwa ogubadde omuwambe ogubadde omusibe kibadde kyagumira macha galero tuchocha n'omuliro kizikiririza ddala kikutuke kite mukama mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu mukisa gwaffe givayo macha galero omwezi ogwe kumi tugulagiro sesema ebyagwa mukama bitu ino gukwatiramo macha galero lekabitebwe mukama mulinyira mukama waffe Yesu eliyaba mukama muino kujira mu kubigere tato mwezi gwo mwezi guno waliwa ino kwata kubibye Katonda bakatonda ayingira obusika mukama na yavembu pangisa macha galero lekatewe tata eliya ino yingira maka Katonda bakatonda mulinyira mukama waffe Yesu nagire chikute mukama Katonda bakatonda leka chikutuke mukama era kiteredala bibadde bikute tata bibadde byesibye mukama ebinywezeza tata macha galero ruwana nebirwana nabana bo tabale byabatabala mukama bibadde bikute mukama era nga bisibye omuliro leka gwoche mulinyira mukama waffe Yesu bizikirizibwe mukama leka bite Katonda bakatonda era bitagurule mukama mandabo sakata rogoda gazandaraba mambroko tendereba roshaka tamraka tendereba rozagada bakarababa amagada bakajandaraba masinto mbroko zikata rogoda gazandaraba repoko zekata rekeyere boko zeketa waliwo jova munange waliwo jofuruma mukazi gwe oina jova musajja gwe waliwo ebikute bibadde byasiba macha galero tubiyitirwa omuliro bizikiririzibwe ddala mulinyere mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omuliro gwocha tabara mukama mayumba gaba nabo bagasula mukama na yete baina mirembe waliwo omusoto ogwo oguwangaliramu na jama cha galero nguyitirwa omuliro esalambu eryo lyokebwe libadde litula tata mulubuto lw'omwana wo Katonda bakatonda ngalimira mukama buli mwana ayingira buli nkwaso tata eyokuzala mukama ngagwe guba kamukama macha galero gwocha n'omuliro ebitula mu ngalo z'abaana bo Katonda bakatonda lero mande mukama bakera ku mirimu naye zakola tata zezifuluma mukama akola kusasulira misoro n'ekifo mwabeera Katonda bakatonda n'ezokulya tezivaayo naye macha galero sumulula amafuta gatomere emikono gye kibadde kijituulamu Katonda bakatonda kyokebwe n'omuliro mulinyira mukama waffe Yesu kimukereseza n'atakwata ku bibye macha galero kyokebwe mukama mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu tagurure ng'endo z'abaana bo eriya kero okuvewala naye ng'akolera mu kibuga Katonda bakatonda naye muyiseewo mukama tegurure emitego gyonna accident ez'omakubo zisumululako omuliro zizikirizibwe ddala mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda bakatonda yamba z'abaana bo amafuta mukama amapya tata ago kuganja mukama n'okukirizibwa mafuta tata mukama aganguyiriza tata macha galero ngasumulula kubulamu obwo mukazi gwe musajja gwe gakwambale ng'ekyambalo mulinyira mukama waffe Yesu mafuta aga sizoni abange gambalo obulamu bwo macha galero gago gatwale gago gambale mulinyira mukama waffe Yesu leka gambalo obwenyi bwo mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu amacha galero ngasumulula eriyo mulimu gwononya akero kugendo nonyo omulimu okugendo wandika application macha galero Katonda omwesi gwa kwanguyirize akuseke ntisa ye kitibwa kino obulungi bwe mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu obwenyi bwo leka bwambala okuganja gabana ba Isirayiri bwe bakwambala ne banyagurura ebyabwe ne bibaweebwa nawe nkusabira Katonda akwambaze mafuta ag'okuganja n'okukirizibwa mu kibuga gy'okolera mu dduuka ly'okolera eyo mu kyalo gy'oli mu bizinga gy'oli ebwe we gwanga lekola bekisa maso ga mukama gwokedde okusaba ne maso ga mukama awoyo ne maso ga bakasoma abo kwamba za mulinyira Yesu omwana wa Katonda omulamu yambala ekisa ekipya lunaku lukukirize mulinyira mukama waffe Yesu nagira omwezi guno okugonda abange maso go macha galero mulagira okugonda mulinyira mukama waffe Yesu wikendo ngiragira abange okuweebwa ejje mu ngalo z'ogisanyukiremu sente z'obadokiririza mukama ziyitayo zitebwe ziveyo bamalayika ba mukama bajje n'ebitereke abange nga bibyo mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omwesigwa nangirire enzigi enzigule nsumuludde amafuta ngangwiriza obulamu bw'abaana bo bave we babadde balwiridde we babadde balemedde macha galero bangwirizibwe bahingire we balina okuyingira mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu nsumuludde ekitiibwa ky'omukama nsumuludde obulungi bwo taata macha galero mukama gubeera omwezi
gorubereberye ngecha wandikiwa bechogede mulinyirya mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omwesigwa nangiride kitibwa kyo mukama kulabikira kubulambu abaana bo mulinyirya Yesu amina era amina era kale shinda munana akatonyeze musanvu emmere y'omwoyo gwo wewawo kulikira yoddala mu kusaba kwaffe kulikira yoddala mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu wewawo olw'okuba obudde bwange bw'obuweddeko njagala kulekera namba zineze simu erigwa ayina ekiweebwayo kyo mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna jayo w'owandiika nzi kusomere mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ennamba esooka eri 0772 742 542 ate eyokubiri eri 0784 745 542 ennamba eyokusatu eri 0787 0613 1320 ate n'eyokuna eri 0701 1901 9 96 zonna ezo ziri mu mannya ga Patrick Kisitu ne bw'oba oweereza Western Union Money Express ne Sendwave obubaka bujja kuba butuuka era mannya ge gamu ago kati nno bw'ofunamu okutaataaganyizibwa naddala ng'oli wano osobola okukozesa enkola eno tetawaanya kasita ogiyiga onyiga sita emu mukaaga ttaano bw'oba wa MTN nyiga sita emu mukaaga ttaano ozzeeko sita onyige ssatu teekako hash ejja kusaba koodi eri 3 5 9 11 awo nno samu omuwendo ate ogoberera endagiriro paka bwekulaga mutundwe Christian Fellowship Noa Airtel mu ngeri y'emu ojja kunyiga sita 1 8 5 zaako sita onyige 5 onyige sita onyige 10 teekako hash bwekusaba koodi oteekamu 0010 12 33 nawe bw'ogoberera endagiriro ejja kulaga mutundwe Christian Fellowship kasitola bya amanyago ziri ennamba zo zireeta Patrick Kisitu ate zineza koodi zireeta mutundwe Christian Fellowship kasita ogalaba tegera butegezi nti obubaka bwo butuuse mu kifo kituufu mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu program bw'omusaba awulira leero bwete bwetambudde Henry Ssempijja ge mannya gange tegakyuka amina njagala okwagaliza olunaku olulungi ne wiiki ennamba teweerabira saavisi zaffe we ziri olwaleero zigenda kutandika saawa wo nga ssatu saavisi ziba zitandise ez'okumakya ali eyo mirimu oginoonyeza bintu tobitegeera oli bw'oti bw'oti jangu tunoonye mukama abeeko kyakutula kusaba n'okusiiba kutandikiddewo lunaku olw'omukaaga teweerabira omukozi wa bizinensi manya olunaku olwa sande si lwa mukaaga naye sande lujja kuba lunaku lwojangu funa okuyigirizibwa ne mukama anakola obulungi mu linnya lya Yesu nkusiibulidde wano akunkuumira atakuumira mpeera mu linnya lya mukama waffe Yesu Ebadde program bw'omusaba awulira okuva ku bbalaza kuva ssaawa 10 ez'ekiro ku 9:08 7.